Kamadaro Gamareko, then you go. Enter here. Kamadaro Gamareko, then you go to the other room. Like when you go. Omukwano gwantama kati mpulira biwulire like a sister. Nange went to byantama video shoot gwantama coming soon. Ad text promotion. Use normal editing. Yeah. Never Okay. Serena Bata. Babuze kubabuze kabakulaba. Bananga bawagizi bange bagala nyo Serena Bata kuva mu text promotion. Tuli ku video shoot ya Fayalere ya Gwantama nina Rose. Tuke ku partnership wenu. Mamangu. Partnership wetu. Nina Rose enu. Muyimbi munange nga management. Twali tuno nyo muyimbi asobola tula mu oluyimba. Ne tula banga ya sobola era nalukola bulungi. Abayimbi tuwewe banji nyo bozo kula nabo, atenga tukumanyo lumunyi mkola bozi. Na hiru wachimu bachara wasuonze mune na Rose. Anti katiru noru yimba, lwaba delu fitinga nyo nina. Nina Rose. What's the message in the song? Gwantama. Nina soko kweba zaba wakizi wangibo naba mpagire mutukula. Mwebale kumpagira wanange. Chifuru batu gude. Tugenda tuka kuburi muwagizi wa fe kubanga tuba missinga kati buli omuwali abitex promotion mutegesi nemu mwebe gwe rede yategese da theater la bonita kubinanya akali ya magwa mbisenge mujje tunyumirwe valentine tuina obrigato 18 theater la bonita 19 theater la bonita era ku sunday 2 tugenda banga tubasanyusa akali ya magwa mu bisenge. Ngwe nini na Rose is it just a partnership oba mu ine chintu echenja oli chimugendo okola nga mu project na banga album. Muyimbi munange kisokera ddala ekyo kubiri mwana mulungi yaisa bulungi ekyo kusatu music atugata bingi so chendowoza tuchakwataganira ddala ne bisinga kubiri. Ya so mwetaga. Ebisenge wa mwali mutegeeza ki? Bisenge bisenge kiringa wobera onolaba mako nogaye makonganyirira kumbe makasula talidde madya ne mwegatta mwenna abayina ebizibu by'omukwano omusalawo muleete oluyimba tugenda yimba ku mukwano gokka ffe tuli bayimbi tuyimba ku buli kika kitegeera mukwano nti omukwano gubaawo mulungi naye n'omukwano gubaamu ebizibu so ebisenge twayagala okutegeeza abantu buli muntu beera nga bw'oli teweegomba muntu kuba watomanyi kikyali oyinza okwegomba omuntu olw'okuba alabika bulungi naye nga omusinga okweba ku bulungi tuwatyamu nina Rose yaliko ebizibu bingi okola naye nyimba bazikwata ku YouTube wuuyo black market nafuna management entuufu tewali kintu kyetukola nga tekirina rights era twatula wansi ne black market nga management netukigonjola nekigwa oluyimba netuluta kati tuli mu video. Serena Bata, ebanga ly'omaze ne Abitex Promotions, kyanjawulo ki ky'ofunye mu management eno ekitali mu management enkadi ya Spark? Bingi nnyo nti Abitex ng'omuntu muzeeyi wange anvuze speed ekisookera ddala. Nina bingi bye ntuuseeko amangu kye mbadde sisuubira. Bukyangamba mbadde sikolangako ku launch nejjula, sikolangako yadde launch, naye yampa obuvumu n'angamba ogenda kikola. Kitegeera mutukulera twebaza abawagizi baffe bonna abajja mwe bale tuwagira so kyampa amaanyi ekyokusatu nali ku boda kitegeera yangulire emmotoka nga talina kye yafunye kitegeera ekyo kyo sigenda alekerawo kyebaza kubanga si kyangu oluusi n'abantu abatwagala abayina
obusobozi ayinza obutakikolera. So ekyokubiri nina eddembe mu management mwendi. Bali ate ekigambibwa nti nno wazzeemu kukutakukuta waddemu okukutakukuta ne wasi ebyo bya bulimba tugenda na kulinyiwenga contract Yesoka mwe mwakola banga chimpozi. Eze tugenda kyogerako gwe kyoba omanya wendi nnyo. Oli nnyo. Under business promotions. Yesinga. 14 Valentine tugende ku. Katono nnyo batugamba nti gwo muyimbi abamukube basiba. Emitukula. Te batu siba kale batu kwata mwawo. Tokeo tuwekebeje vya COVID bichi. Na iba atutani tufawo bulungi.